Amawulire mangi gakyetolera ku Commissioner wa Parliament Mathias Mpuuga gwena muganda nga kyekumidde ku Kampala TV. Anja kusaba busabi gwe alaba eggulire lino subscribing muganda wange olikinge ate era commenting gwena alaba eggulire lino. Mathias Mpuuga ojja kujjukira nti wiiki eyewedde abamu ku babaka ba Parliament nga bakulembeddwamu amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo okuva ali Remiyaga n'omukyala amanyiddwa nga Sarah Opendi baavayo n'enteekateeka ezijjamu ba Commissioner ba Parliament bonna abaafuna akasiimo oba abeewa akasiimo nga Mathias Mpuuga yali omu ku bo ng'ono yafuna obukadde bwali 5. Solomon Serwanyi ono yafuna obukadde bwali 4. Ojja kujjukira ne ba Commissioner abakyala baali babiri buli omu yafuna obukadde bwali 4. Ne ababaka bano bavuddeyo n'enteekateeka ezijjamu obwesigwa ababaka bano oba ba Commissioner bano basobole okubanga balonda ba Commissioner abalala. Naye nga bw'omanyi nti amawulire gabadde gasinga kwetolera nnyo ku Mathias Mpuuga ono nga ye yali Commissioner owa the National Unity Platform naye baba NUP baavayo ne bategeeza nga ono watakyali Commissioner waabwe wadde nga mu Parliament akyatuddeyo nga Commissioner era okuva mu kibiina ekimanyiddwa nga the National Unity Platform. Naye Mpuuga amawulire gano egamutuuseeko omwami ono yavuddeyo n'ategeeza nga ye bw'atakirinaako buzibu era bw'asobola okufuna asylum buba bubuddamu okubufuna mu ggwanga eddala era yategeezezza eggwanga lya South Africa. Mathias Mpuuga ategeeza ninayo ebyobugagga byange business zange nnyingi ezikolebwayo kw'oteeka ne hotels ze nina mu ggwanga eryo so nsobola okugenda nensobola okuba nga nondoola emirimu gyange mu ggwanga erya South Africa singa ekiteeso kino eky'ababaka amanyiddwa nga aba Parliament kye batandise kibeera kiyiseemu. Naye ng'ojja kujjukira nti abamu ku babaka abamanyiddwa nga abava ku ludda oluvuganya Lopwab amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi yavuddeyo n'ategeeza nga ye kennyini wagenda okusooka okuteekako omukono ku bbaga eryo eribajjamu obwesigwa ate n'asaba n'ababaka bonna aba the National Unity Platform okubeera nga bateekako omukono ku bbaga eryo kuba bo kye baliko balwanyisa nguzi. N'asaba n'ababaka bonna abali ku independent oba ku ludda oluvuganya gavumenti kw'oteeka n'abali mu kibiina ekimanyiddwa nga the NRM okuvaayo n'endowooza y'emu basobole okuba nga bateeka omukono Mpuuga kw'oteeka ne banne okubeera nga baggyibwamu obwesigwa. Naye ye Mathias Mpuuga ayongedde okulaga nti singa kyonna kibaawo oba obukulu buno n'aggyibwamu obwesigwa nti ye tikijja kumuyigula ttama ajja kusobola okuba nga afuna obubudamu ogenda mu ggwanga eddala eggwanga lino lye yatunuulidde ly'eggwanga erya South Africa okuba nga alabirira bizinensi ze nga bwe zitambula. Ojja kujjukirako ne lwe yasooka okukyazibwa ku mukutu gwa CBS Mathias Mpuuga ono yavaayo n'ategeeza nti ye yali yakola dda bizinensi ze ez'enjawulo omuli amasomero side z'e Masaka kw'oteeka ne bizinensi endala nga ye ekyokuba nga agobeddwa nga Commissioner mu kibiina ekya NUP tekiyinza kuba nga kimuyigula ettama. So amawulire gongedde okuvaayo n'okumuteeka ku nninga ne gavaayo ne galaga nti essaawa yonna yandiba nga aggyibwa ku bwa Commissioner naye ye abategeezezza nti sikitidde tekijja kuba nga kinjigula ettama. Ababaka sofa bawerera ddala 50 nga bano be bakateeka omukono ku kiwandiiko. Ojja kujjukira nti Ssekikubo yeetaaga emikono gy'ababaka 177 okuba nga ekiteeso ekyo kitwalibwa ali ku order paper okuba nga kiteesebwako ba Commissioner bano bonna okubeera nga baggyibwamu obwesigwa. Naye ye Mathias Mpuuga omwami oyo atudde ku tebuukye era ategeezezza singa anaaba aggiddwamu obwesigwa ajja genda mu ggwanga lya South Africa afune obubudamu alabirire bizinensi ze ez'enjawulo eziriyo omuli wooteri amaduuka n'ebintu ebirala. So ge amawulire ge tufunye okuvaako side za Mathias Mpuuga tebinabeera birungi ku ludda lwe olaba nga buli lunaku olukya omuliro gweyongerera ddala eri Mathias Mpuuga. So katwongere okutunuulira ebintu nga bwe binaatambula ebintu nga bwe binaagenda era gwe muganda wange yenna eyasalawo okwekuumira ku channel yaffe eno eya Kampala TV ojja kuba obifuna ate ojja kuba nga obitegeerera ddala. Naye nja kusaba
teweerabira okusubscribinga, teweerabira okulikinga ate no commentinga kuba gwe muganda wange ekyo kyokka ky'oyinza okuba nga onziriza nze nensobola okwongerera ddala okunoonyeza eggulire n'ebyo byennyini okutegeeza ebiba bituuse mu ggwanga Uganda.